No? And they get the vaccine. Ano nga twogera ku bulwadde bwe tuyita yellow fever oba obulwadde obw'enkaka. Obw'enkaka obukyusa amaaso ne gaba yellow. Tetwogera ku hepatitis kubanga ne hepatitis oba sikosera oba obulwadde obula nabo busobola okuleeta naye ngamba yellow fever. Yellow fever bulwadde buleetebwa akawuka aka virus nga kasaasaanyizibwa NCD. Kati yellow fever naye yeyongedde ku list y'endwadde ze tugenda okutandika okugema. Ate tutandika okugema ng'ennaku z'omwezi 9 paka 13 omwezi ogwa June. Tugenda kutandika ne districts 5 mwemu. Nga districts ezo bajja kuzibawa naye nga lwaki twalonda 51 districts lwakuba nti twali tetulina doozi zimala mu ggwanga naye ate ne mu nsi yonna doozi ze bakole eza yellow fever zikyali ntono. Obulwadde bwa yellow fever buleetebwa ensiri. So bw'oba oneewala obulwadde bwa yellow fever kwewala nsiri kulaba nti ensiri tokkiriza nsiri mu nnyumba yo oba mu environment yo. This gentleman.